ono ono ye muntu asose okuchimibwa lifestyle media era tolekera kukisaawe entebe kitugenda muli sibingiwa omukyalo ono abayikiddwako nga Asifa Asifa ndowooza ava mu ggwanga erya Oman gy'abadde akolera abakomyewo wamu ne mukwano gwe baatugambe munnange amujje musobole okubanga mutulisibinga naffe tugezezaako okukwata obudde ne wetutuuka ne tulinda tetukiinaako buzibu kubanga gentegeddeko nti baali mu kkubo bajja bali mu kutravolinga bajja naye nga omanyi nti ebyennyonyi tebirinda tusazewo ne tugamba katutuukeyo at least kono kinaaba kyetaagisa kulinda tunaabalinda baleme kutuukawo nga naffe tetunaaba kutuuka so zeze nteekateeka twabagamba nti we wenna wenna ng'oli eyo nga mutuufu wandyetaaze eno service 07 96 685 2 ofa weeri kutransporti nga kutuusa gy'olaga kale tunaatera okutuuka ku kisaawe entebe gyetugenda olisiivingira bakwano oba mikwano gyaffe baneeno kale njagala munneegatteko nga tusisinkana Asifa ku kisaawe entebe ava kuba kyeyo era kati nkuba kyeyo awunya mafuta ga nnyonyi yatugambe nonno tugenda kuba nga tumutuusiza mu maka g'abazadde be ngali mukulya nya mwala mwalabo namugamba baby kati ngolo bamulanga ki kumanira bumanira okumuwandu ya maluso mwana mwalabo ekisoka ngi dija mayi chagambo ako ti tapo wako chaga na chakola sobolo kulya na kulekera namugamba jeo na gana nenga mazodia nenga mazodia boba amanyira kimukulya kulekao jangu jao naye nabaga manje munaye ndi mukozi naye nga ibintu ebimu boba mazo kulya sawani sobolo jajira hey era abade bamanyo rusinga jao ne babioza bone babiyoza ne babioza kati munyoka mumubade mumade mumabeta kali tukola mara wala babira kati wano de busika kuba tudawa Tuiseo as wera bide waka Tuiseo today magic kati tuke
Ugandan lifestyle, amanya nze segawa mwalishidi. Anateera, tutu use, munafe asfa. Mpozi wanotuli ibusika. Tuli vumba. Vumba, ove ibusika, nonde vumba. Tusobodo okutravelinga na okuva kushisawe ntebe, okutu kila dala eno jabe. Da wanweba kuzala? Kuzala, wate diwa, dawe banzika. Hey! Banzika waguru wali. Wali eje manju. Era we mbanfu dom simu kwangu bale nekuta. Nekula nekula ba kumeyi. Kanga baby kanga kamwe katika swiji. How are you? I'm fine. Hey, gwani. Ndevi kichikonyogo. Chikonyogo. Chikonyogo ine miaka emeka. Musambu naita wanvu wali nganze mama. Aine miaka musambu. Musambu naita 7 years next month on 9th.
wamuleka wa miaka emeka? Nakaleka kagenda wiza miaka esatu. Esatu. Chilegeza miaka ena ngoli kucheyo? Ya, miaka ena na ita ibadde byangu so kulemerako na kugumira mbela omwala butaba mwangu na yenga. Just be cool. Kati bobadde eyo nga mbutuufu omwana wo tomulaba kubadde owulira ng'otya? By the way, mbadde simisinga wange eka. Bonna mbadde mbadde. Bali bonna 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 baana babo. Baana, abo bonna baana bonna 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 Itoke katate uba mune alusa teri kuisa bobi. Bana tujja chige tujja gendera. Oyagala soka kulya to. Insha Allah. Erite liba day. Gabayo na ye. Gabayo na ye gali expensive. Okay. So te chiba changu gafuna. So bana sente zo ogafuna. Na ye nga elo maze kola order waluwa bana Uganda abagaleta yo. Kati kwengo omuntu kicho sinza okwenyumiriza mu cheyo. Cheyo nchi nyumiriza mu kuba anti at least nakene kolde oka katon tono ya dira nokula bila mu family yange na dali na ka sister kange. Akabali ku bakadde ku university. At least la made kayamba. Kugama ngafuka mama. Exactly. Okay. Ogezakela. Bonna ogezaako tolabiriro. Kati myaka ena gikumala togenda kuddayo. Sigenda kuba nti sigenda kuddayo. Exactly nnyo kuddayo. Of course. Esubi. Esubi we liyo liddayo. Liwe liri nnyo liddayo lya maanyi. Baby abadde akyakujjukira naye. Nga lwaki nedda ebifaananyi. Abanamanyi. Girls are watching to sena. Taata w'abaana simulabye. Taata w'abaana wa. Wano wafe, ntokide wa mzee iwa. Umaliza joda. Neda wafe. Awana weche yunu kutawa wasajja. Neda, si kutawa wasajja na ye. Wasajja ndo zengeli, jebe isamu, esanji, jino. Bana ye kulete lokuwe chawa. So, no sarao, nukuno nyobulamo, usinga koku. Mbwe mabega. Ate wadao, ate msajja, bichi bichi. Subira, kama kugambe ntasema ina kumayana yenga, obo ino kweyongela kogwenga gumchala. Kubo msaji osoro mugambe ichintu, na kusubiza jojuzi, songa atawe uoba wekwa atidem, osoro chetu saka mangu. Ok, kati chino obado chisubira okude Uganda mangu, obo baderinga ugamanti, wanango unakuluri wada. Ya, mbade chisubira kubela, muka makatonda ya bukesa atela na abuzibia. Ok. Era obo manya nti omwezi we guba gugenze ate oguddako era obo joininga mulala kakiba kitegeeza insha Allah olunaku era lutuuka kata yoyo ayo dadi wange salamu aleikum salamu kale so naffe tusanyisa okusanga mama kakati abantu abo family gyobadde mwebadde ng'ekuyisa etya. Actually, family ba dite mpisa bubi kuba ekitufu nga omanya abawalabu omuwalabu yonna y'omu ate omuwalabu jesi ndowooza nkugamba olina kuba mukakamu kyakugamba tolina muddamu kuba omuddamu ate kiba wasi nnyo olina okubeerawo obubeezi nga tonyega oliawo bwotyo mpolampola kale era oyogerako kiba kisaanidde naye nga omuwalabu kyoba olina omanya taddibwamu. Wa omuddamu wakugamba ekintu n'omuddamu kigenda kuba wasi kuba agenda kuyomba ate ddoboozi we lyambuka ate ayinza okukola ekikyamu abawalabu ebiseera ebisinga abamusibamu. Kiregeeza enneeyisaayo eyongera omukalubyembe omuleetera okukalubyembeera oba omugonvu ayina osobola oyitawo. Gemazima nze yembeera gye mbaddemu nti abadde angambanga ekintu nga sisobola muddamu sisobola kukola ki. Tokayuka noyina kubeera musirise. Obadde mu famire y'abantu bameka? Famire gye mbaddemu alhamdulillah tebadde nnene abaana babadde bana. Bana abato? Aya. Omulenzi omu abawala bana. Abawala basatu.
ne mami ne daddy then ne mama wa mami wabaddewo no mchalo mukulukulu nga mukadde kati kati ngoli wowe ka oba waddewo mulala kuyamba tubadde tukola babiri chance jinali nafuna nti mbadde nze mfumba ekyoko fumbo cheka ocheka kasa eh acheka ero msajja ali mpasa Omusajja ali mpasa amanye nti atwala omukyala amanye okufumba. Nekyo kiyisizaawo. Mazima. Mmere kijjo obadde osinga okufumba eri gyeweekakasa n'ogamba nti. Obukosi bali balya mukyeri na makuroni. Kati mmere kyeri gy'osuubi matooke. Amatooke gali nno wava e Uganda. Mukyeri makuroni. Naye kati omusajja beeno tebalya nnyo ebyo. Basinga kutegera okyagajjukira. Gasiba ba na vile no nga manya bulonjo gasiba nganyinga ngazako twaiche stamanyi okay kati chi mbutufu ngokomawo wakati cho baddo singo okwesu nga noga wentuke waka kino kyensokerako uyo oh no baby no di na balali bagoberera ono ne tata abalali bagoberera mbutufu madam missing mbadde ndwao muuliza ndo mukubira kusimira na yakimanyi nga urentaddeko ateka gwako mangu bambi okay kati bana abalambadde mbafunira ku WhatsApp era wencho mumpola mpola myaka enanga balinze balinze okomawo di mama era nze nkulinze nkumisingo kulabako bambi naye kati nzuno bakati agenda kunyomiza bikitasobola kunyomya nga we muli hey. Aina ensonyi naye nga wamuleka ayogera bulungi namuleka ayogera naye nga era waakyo kati mu kiseera kino eno kati katubirindo olaba badanyumiza ku ssimu naye kati omulaba ensonyi mwezi kati omanyi bagamba omuntu wabanga avudde Uganda n'agenda sides eyo emmere waagiri eyinza omulwaza kati kookomyewo emmere yero tegenda kuyisa bubi agendako mudwaliro Basoke bakebere mukao bagambe ono asobole mmere enkalu obeyo mutaka. Tari just asobola kuba chance jenali nafuna nti mbadde sometimes ndia kaunga mbadde ndia mugogo mbadde ndia lumonde ne kasodi by the way. Kumengeri jetu badde like nga linga farm nga we bali ma bate bagira kasodi nga bamuli ente naye ngomu bamuleka nakula kati nga nabe waka benyini abamu bamulya okay. Kati actually ekyo kimpisiza bubi sinza kugamba nti kimpisiza bubi naye ngera nga omanyi nti embeera nti oba mukozi ekitwalirayo naye bagamba nti awutayimu awo ng'onaatera okudda awo bakama abo babosi abamu babeera tebaagala okumewo nga baagala osigalayo ono ye maama exactly ono mama mpozi yafa bambi ono ye mama alamu muze mlembe mbe wa muluma kijanja bana bita waliwo oli ya naliwo yafa 2013 naliwo nali nsaliwo okay nansa ali era nga siri mukulu nnyo naye ngera nkuze kale mama mukama mwezi umuleke emirembe kati abantu abo wakati awo ng'oyagala okudda tuwulira nti abamu beekola obujogoli jogoli abamu n'awamba empapula zo abamu n'agira gwewakoze otya actually nali sinamalako namalako contract yasooka nali njagala kudda ne banneegayirira n'ensigala olw'ensonga ezimu kubanti n'akasente nali siinaawo naye nga obimanyi kati nesalawo nkoleki renewalinge then mkurenewalinga kale era ate awo bayongerwa ndowooza okunjagala ngaolinyiwalinze nga luli emabega wali nga kyewali tomusaba kyewali omusaba n'atakikuwerawo nga kale at least agezaako kati then we narenewalinga nembeerawo myezi ndowooza nga munaana nga nkola omu ne baleeta omulala oyo gwe nakunyumirizaako oli omu Tanzania yafa na then netubeerawo mpaka kati ndowooza wenviiriddeyo kati mukuvaawo awo naye we nabagamba nti nali sinamalako ndowooza nga mbuzaayo emyezi nga esatu ne bangamba twagala orenewalinge again contract oyongereke emyaka oweze mukaaga nembagamba family yange missing 4 years too much nga toddayo wamwe
n'ekirala omwana wange ne mugamba oli muzadde omuwalabu ategeera omuwalabu ategeera ng'omunnyonnyodde n'obwegendereza kati we namugamba nnina okuddayo okulaba famire yange n'angamba tekirina buzibu kasita obanga ogenda kudda nakuterako akakakulizo so inamugamba nkomawo era bambi tebampisiza obubi tubadde tukwatagana bulungi talinawaawo bye yakozeeyo n'agamba nti mwana wange w'oba odda wageno nekane eno osobole okomawompa essimu ezo Mariam yakoze essimu omukyala alhamdulillah nze mwebaza simanyi wallahi omuwalabu muzibu naye madamu wange kale era wabaawo biri naye era alhamdulillah omuwalabu waava mu 89 n'agulira zino essimu eziriko yakugulidde essimu bbiri mpulira otumye essimu bbiri yanyazi na wisani lati akasawako kano katono omuwalabu wakwata sente nagulira essimu nawegaba 20 omuwalabu okweva mu sente eno nkadde yali eno yonkadde si yagigula omuwalabu nze nagigula kati njagala kulaba kweyo gye yagula omuwalabu oyo kangirabeko omuwalabu essimu gye yanjiyemu nange nentya mukama eno nadera 20 nalina gwe njigulira someone nanyongerezaako 22 negiwerana mweji nga naye 22 gije soko lindeko eno essimu ya muwalabu eyo kuliko 22 ejijo ejije abiga kweno eyo kati eno chinana mumwenda kuno kuliko ezizo ne ogenda ku Google ya dorago ya desalale wange kati oyina simu bbiri nenga ndi wa mukisa yezirisa eno eno yenkadde eno eriko nyiniyo nene eriko nyiniyo kachembe yange eno nganda bako kamera mubiri kamera nya eyo nga wala nti ya nya kamera ate ndabako neya maaso kitegeeza nti si ya layisi yevudde mwezo sente omukazi yevudde omukazi kale ekituufu kyo kiri nti omuwalabu tekisangika okubanga ovaayo n'atasala ku musaala gwo n'akuteekamu buli kimu ebintu n'abikusasulira ku airport n'ebisigaddeyo nga nabyo bijja kati kitegeeza nga nabyo ate abitaddemu transport yakuwadde essimu mpya na ni bulijjo alinda kyo zikuwa simanyi namugamba zirayo bambi kitegeeza kati ewamu oyina essimu ssatu naye nga te ndinako emu munaye ezimu si zange ziriko bannyini zo ezo zolaba kuliko zobogenda otonera essimu oba nze negabireko redde yange osobola ogyegabira naye tulyegwako kyekyo omuwalabu bambi tampisiza bwisiza kugamba kati mbufunze kekana akasiimo kasobodde okuwola omukolo ne mukama wange omusajja banaye singa baali bamanyi oluganda eno vidiyo bayandibatuuseeko mwebaza boogereyo nga wenzivuunula omuwalabu omusajja bambi bambi tampisiza bubi ate ye tabadde na buzibu wadde omusajjasoko bimaleyo then male mbivuunule okweva mu sente n'akusasulira ebintu ku airport abawalabu abasinga kizibu kuba babadde bampadde kirana banabadde n'ensawo ssatu era ezimu zisigaddeyo bagenda zitikka ku kago saawa yona zituuka naye agenda bikwasaganya byonna yagenda bikiyaringa then eyo baga nabadde ngipakinze ngaejjudde nga bampadde kirana then nga muyitamu dakika zaadde obanga nkaaga era ezimu yazisasudde ku airport tuwagize ne tupangulula yaguze kabaaga akalala omuwalabu omunyumyako kiraga nti mbutuufu takozeeyo kabi n'akamu gye buli naye losirika obwerekereza omuweereza obubaka bwo tugende maaso nze madamu wange kyensinga omwebaza mubawalabu mujja kunsekereramu nze omuwalabu kyensinga omwebazaako mu byonna kuba nti singa abawalabu bonna walayi balinga famire gye mbaddemu sibawaana bingi kale mubaddemu ebinyigiriza naye singa baalinga bonna
abawarabu singa omwana omuna Uganda oba muna Kenya oba muki oba Ethiopia akola mu bawarabu singa ali bulungi okusinziira ku baana abakaaba abaana bakaabira mu bawarabu abaana tebalya abaana batulugunyizibwa nalwala natamutwala mudwaliro naye nze alhamdulillah naye mbadde nga ndwala mutwe nga bafuba okulaba nti bakuwaki eddagala ze saalwalako musujja naye mbangulidde buwulizi ne mugamba nti madamu mbadde muyita maama nemugamba maama omusujja gunnuma n'atantwalirawo mu ddwaliro ati disitiseebaka nemulaga nti gunnuma nnyo naye ng'ate tegunnuma nnyo n'okulaga nti omuntu walwala balina omutwala mu ddwaliro omuntu wa omukozi yadde tetuganyi nti abamukozi biba mu contract era of course lwakuba abamu beewunza naye nga of course balina obbala balina omuwalabu alina okujjanjaba omukozi Kati kakati wano mukugenda wagenda kansubye nti mukugenda ku byali birungi ogenda kwa ogenda kwange sagenda nga abaana abaana obone wayingira nga komando noza nga komando kubanga anali ngenda aban connecting asija bogera naye nga bebali kufaayo nnyo Ne buri wenda bazine sowani simanyo bachempulya na echo ulida tusoke mbozi tusoke mbozi tumalirize tuli tumalirize mbozi fetuli ba mamba tetogera ngatulya atulya na abantu kubanga ndabira dalala tebasasidde mugejjo gwange omuntu okulaba ngo mpyakana tofayo atakatinze goli muchara Nema tutabasasa. Aya kuba goli ko rubuto. Ba kuba chenebuza. Kati eno side yo ngayo tebatadde. Nze. Ah tofaye yange bindikere bajabikiri yalinga. Kati naye mwe bale kugabula. Mbutufu bakwaliriza musanyu. Bagabudde. Kati omwala butusubira okuddayo. Omwala bu nali nande musubiza naye. Atusonyiwe. Atusonyiwe. Waba watusonyiwa gena tusonyiwa naye waba nti chi. Simai. Awula kuba akasimu kuba kyemanya jakka kuba. Akalayini ako. Tujasigala nga twogera alhamdulillah tulienda kwa. Baka ona mugamba amazima. We mugamba ekintu nze ekyenjagala nga tagenda kikola kiyongeza nga we nkyagala. Tiyakuwa the return ticket yeddayo. Kakitegeeza oyagala sooka kubeera waneeno obeereo kakaseera obulamu owekakkanye wesasuze bano bona bonna babo nze abaana bonna bange oba brother wange oba wa sister wange oba wani kasabanga mwana nga wa famire newabanga si wa famire tekiba kirungi kuyisa muntu bubi kati mukusembayo Baka akagambo okubulira abaana bonna abakyali ku kyeyo. Nze abaana amagezi ge mbaba bali ku kyeyo. Obumanga olina mukamaawo ng'akujjanjaba, ng'atakumma kyakulya, ng'akusasula kuba ekisinga obukulu mu byonna nga ogenzeeyo. Tuba tugenze kunoona ssente. Kituufu. Kasaba ng'akusasula. Ekyo kimu nga takumma kyakulya ekyo kyakubiri nga olwala akujjanjaba ekyakusatu ebisigadde guma kuguma bugumi kuguma omuwalabu ekisooka alina wano awewe wati omumwa kuwe kuyomba ayomba omweyomba naye muleke ayombe gwe sirika kati wayomba ovaako ki nga kuyombeseza obuzi. Awo we nkugambira lwaki oba tosirika ate instead of okumuddamu. Womuddamu, omwarabu womuddamu. Oba ogenda kweretera obuzibu. Bwennyini? Abasinga kola ekikyamu. Kati nze amagezi ge mpa abaana abali ku byayo naddala abali mu biyumba. Abali wabweru simanyi nnyo life yaabwe. Naye naddala abali mu biyumba. Sooka obuliraawo omuntu engeri gye wakonekitingamu ne Segawa okutuusa wakomeza waneene. By the way, Segawa okuntuusa wano. Actually, ngena sooka kwebaza. Yadde ku airport nduddewo ne ninda. Akunako kayisizaawo. Ne ninda, ninze ga mazima. Nenga aba taxi bandi bine mbaga
na brother wange agenda kunona mfuse brother gwetola byo li wagambe usimanya mukobi chimeneka kati oko connectinga sega by the way time hiyo nalisili ku internet internet kama anga like ajikwata mka obanna mukola cha kama nyiza saka tegera na njja ko wifi ne male nakundo zanga satu nga sili ko ku wifi sogera na bantu bange mutuwa mu time siogera kuna abantu bange sina gwe mpuliza ne songa ne nasirika ne mugamba na kale na nebefula abajikwata ne wentegeredde nti omwarabu yali yanjako wifi omwarabu muzibu maze tuka Dubai ku airport net connectinga neja naye ate yali amanyi sijjao ba nze namusalira amagezi ne muga nalingeze kushopping baga nalingeze gula baga n'engoye ezo ne mugamba sirika ne mugamba njagala yo airtime weyangulira airtime ne muteka ko nga data kati nembera ko wiki namba nga tamanyi nti ndi online era weyantegera nti ndi online mama we yamala kumusindikira message nalaba nga ndiko ne nebuzaabuza byetwabuzaabuza tebibula ne mubuzaabuza awo nakivaako naye we nategeredde nti yali yamungi jjako oba yakyekyamunyiza oba kyobakisima wetwatuuse ku egonde Dubai netconnecti naye ndabanga n'ogamba kamuweereze ka message sinamuweereza naye nga ngenda kwogerako naye ngamba oyo segawa segawa Segawali. Segawali banaye muntu mulunzi taina buzibu oba ofeno. Nenga tuina chetuli. Oba ofeno. Nebuza muli oba rachi batwadde ofeno. Oyo tu picking walai no ne mwefiriza time ya mwe nojja no picking omuntu ku airport no mtu alayo nene wawe. Atwadde mu yadde bibiri. Oh my God, mkama kweli. Abawe cha msingo kwa agarane nasi. Amina. No, yenyini ya bawa ofe yo. Westamani. Kube bisele vya mbutu finalisi ku internet. Then, waliwo muwala. Abela wali, bamzala wali. Alina ye umani. Tuwa den, by the way, tu inana kuda fena. Okay. Na iba kama abe, nebafuna mwao. Mutakana, tebagala kumeo na yenga, aino kuda mateka. Nibagamba baina ko jebalaga mara yo ka week naye nga chemayi ya connectinga ko era yampe namba yo naye ya connectinga chemayi mwayogera era yampe namba yo bamwita namu namusi bayi yita china yampe namba yo nangamba mu connecting le ko labe kuba isufa akasera kade katuse nang connectinga naye atite babambi tewambelera mubi bambi netogerezeganya muntu ku muntu netogerezeganya ku sikale natoka kubira ndoza ku ema nakusindikira message nga to receiving ane kubira direct ku ema then netogerezeganya bambi tewampisa obi neyanzanya neyanzigana simaina kumanya Allah bawe cha msingo okwaga amina kani une wabasoda obachi ngwe nkonako bukonyi ongabo manyi njagala oba njagala kunywa kusoda omusana gumpisemo ba mazi njakula bilao kamomba ilo manyi okakasa banda bale nasifu neyanze ate nechira nebaza Uganda lifestyle mabatuweleza byansi bambi bituyigiriza tubera mu nyumba za Arabu eyo kasofuna mu katime ngoko emirimu gya Arabu oyina okulilaxinga akadde kofuna muno ddako okugundi ku simu at least chamanyi bana simaina kumanya bana mutukolera tubakola bulungi ndiya bituteeka mu boot kolashi abiyigiriza by the way gundi stories za mteekayo ziyigiriza na daladala zino oba kangambe zino ezabafumbo zino obusobyomwogundi na bino nti mawemukira nago gundi eyo yankwatako nnyo akasente soko obulira omuntu ali eyo akasente okakumya otya okusobola abantu okomawo nga mutufu ayina kyewekoleddeyo akasente era kutetenkanya
nako kwerekereza ebisere bisinga ya dera oyina okubako bokwasaganya naye era okasevinga katika ngambe nti waliwo abaana abatesiga bantu baabwe naddala mu ssente osobola okubanga bakama bo bebate bali sibabi osoboleze terekera kubanza ebisale bimu mbadde nziterekayo nesindika arost like ng'emyezi ng'etaano ng'obasindikirako gye bakozesa kati so kikuyambako bakama bo bebaba nga sibabi osobola zitereka ya kyenyinza okugamba kale oyo sooka otumireyo awo abantu banna. Oh my God, yes, and to me, but I saw car. Go can you? Want to meet them? A walk with you. That's if you need a little camera. Nasif, yeah, a walk with Saturn to be done about Kadama Banang. Let's come back to Kadama Chibaniza. Stay Chituniza, Kuba by Yachitua and Naka Chuachimanida. Eh, Bona Gegamu, abawala go batu itaba shagala kati mwaba na Uganda mtu itaba kadama nze sirimu nze mba itaba asla mba house manager mba iba house manager nze figa yangu tebajimanyi nyo kushosho media siri nyo mziguru siri mtu wa grupu abamu kale nalimu kone nzivam siri nyo wa mtu wa Facebook siri nyo mtu wa TikTok naye nga alhamdulillah banaibe balekola amagezi gemba just kulemerako kuguma ti omuntu kale tuganya oyamba naye yambako ekisaanidde. Okay. Kale oyo ye omukyala Asifa asobodde okubanga akomawe waka era bamwaniriza mu mizira namwe abalala abali eyo ofe eno egenda bera kukasira busa enatera n'okuggwako infact oli wa mukisa naye ng'akomyewo ku zero musanvu ziremu kyenda mukaaga nkaaga munaana ataano mu bbiri gy'olina okuyitako netusobola okubanga tukwatagana ndowooza n'osobola okutuuka ewaka bulungi kya mukisa mulungi nti obadde obeera kumpi wano obusiika vumba. Yes. Okay. Naye nze ngenda kubamba siibula kubanga nawe oba gwe ku kikuli mu maaso toyinza kugera sawa namba luno lusozi lwenyini lwenyini kansooke nywe omanyi emirimu gye tusoma olabe bwe gitandise otuwa otusasula Nasifu obanja tabanja kubanga kino kimala siwe kiri kale ndowooza nze mbasiibudde kansooke mbeeko n'ekimu kye nkwasaganya eriwe yange yona yona gye njagala bisimila kansookere ku kino ekifi aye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 y